not going to. Who are you? Who are you? Sure. Who are you? You want to get a road here? Who are you? You go to your land. Who are you? Madam. What do you want from him? Who are you? Okay. Who are you? Okay, let you and Jaga work. Who are you? Leave my boundary. Leave my boundary. You are going to see. Me. Hey. You think I fear anything? Go to your family. Leave. You want to fight with me? Hey. I will not fight you. You are going but to. I will show you. Leave my land. Leave my land. Thank you. That you are professional lawyer. From where? You see? Hey. You see what you're doing, right? Hey. You see? You are beating land. Me. You are on camera. You are on camera. So you are on camera. You are beating me. Why do you come to my home every time? What do you want to do? You leave my land. You want to kill my people? You want to kill my people? Do I want to kill your people? Do you want to kill leave my people? Leave my land. Leave my land. What do you want from me? Lord. Let him leave my land. Professional doctor, you are a con man. My dear. Who cares? You who cares? Contest you go. With that heart. No. You contest with that heart. No. Just be. Ono mukasa nyumba yange wano. What do you want? Oyagala chi? Onjagaza chi? Ni mugandao? Mkumanyi? No. Mkumanyi? If he's do I know you? Amukazi taina jantu alala sobola nawe. Just. Obuzibu muna obuzibu wa taka, obuzibu wa taka. Na gule taka yange wano mkume bili kumi na gumo. Wano waitao kachindu, kachindu, inukurue ntebe, kawuku kachindu. Muna wengule taka hiyo, liba deo limazewe banga. Ndozola wa mtio kupa mkume bili kumi na gumo na kati. Ne mabega kawe miaka nge bili, walono mkazi yajia. Na atandika yatandika na kusimba miti mukubo nini wenyine okuyitira na ngamba nti gweto ina kubo ne mugamba sina kubo ate ebangeli lyo naliona kijja kitiyo kubanga sina kubo bulijjo kyogamba badde wakalaba na ngamba to ina kubo era ngenda kulagako ngenda kulagako obuliriza mzee mukazi ono chemulabako chenalabye muye mu chikendererwa ache alabika antia bambi obo chisegira antia mugundi mu kale mu kugamba wali omuntu okubanga tumumanye ninga omutia nga olabanga oba agenda okutwala buli kimu ekikyaki twala obo chisegira ate nga mukazi mukulu bambi mukazi mukadde mukazi mukulu nze siri senka na ye obo chiraba ekigendererwa kye alabika ayagala nsindikirize neta mwe ngambe nti kinechi edineta kandi vuddeko obo kitegeera kyayagala kubanga baina intentions ne neighbors bagala itakandi baguze kumpaka obo kitegeera ate nze takali yange nange naligula ndi agala lyange njagala likozesa byange obo kiraba omukazi namulabira awo ate tibadde mukwano gwe kubanga nze etaka okuva naligula mbadde sigendayo ninda yulu nakulumu nendira wako nemvayo ninda yo nenda wako nemvayo sina ona mikwano jili ambuno baba neighbor okuja ko ninao neighbor omu muzeyu neighbor wangao muzeyo omu just gwenzi jane ngama muzeyu oli bulungi gwe ne abasigale bona siganti nyumya nabo siganti obachi ochitege nzija buzine nkera kutakali yange nengenda kakati no gumili tuweda abantu babera bakusubira okubango lichala kulabirwa chakula bila ko mu society kwa kusinga okwenyola nne na kazade wegwanga yeah nsonga twazi kutte mu bamateeka anti nsonga nazitwala mu bamateeka nazitwala mu bamateeka of course nagenda ku LOC kuba chairman ya signing akundagano zino zona ngangule takalino era wali era ya chali chairman nagenda yo ne maze banga nga nayambuza abuza bo kitegeera nemva anti simanyi nsonga lwaki abambuza bo kitegeera kuba ya ngamba kubo eriryawo era oyo tugenda kola ki tugenda mujjawo kiraba kakati nengena ne kwero situ nga ndaba siyambebwa nganzo muyimbi era setaga ntalo kola ntalo na bantu setaga kuyombagana na bantu omukyalo no yasoka na simbawo emiti ya mu myaka nga ebiri kati oku mabegako yasimbawo emiti nengamba nenzija nga asimbiwo emiti wenyini okola ki ejakalitunsi yagitega emiti ngeena wenyini nyini mutaka nengamba
kati nemba nga mpitawo na bigere ne ntwala ensonga yange ku LC ne magamba omukyala ate lwaki asimba emiti wali mu kkubo lyange kati ate emmotoka yange n'agiyisaawa owuliriza ne bangamba omukyala talina kuteekawo kkubo talina kusimbawo miti aho waliwo ekkubo nange ng'omuntu ne ŋŋendeewo omukyala yennyini oyo si mukwano gwange simumanyi ye agamba wonna wawe wonna wawe waliyo abantu abalala ekkubo liva eri bwe riti ye yalitemeddeko wano ku nze kwennyini abantu abalala ekkubo liva eri liwanvu naye ye yazze wano ewange wennyini nyini n'alitemako oba okitegeera n'agamba nti wano aa wano kati wote liriiwo oba okitegeera naye ng'ete ekkubo newe oba muntu ani olirabirawo liri straight owulira diri straight liribaawo baliwo ba neighbors era nabo lye bakozesa oba okitegeera ate muviire nkuuma eddembe lwaki okukuuma eddembe kumuviira kuba kuuma ddembe ki nagula ettaka lyange kati ate ndiveemu lwampaka olwoyo eryo ettaka lye bagula nga teririiko kkubo nze ndi kanyonyi nti naabuka bubuusi nengwa muli nze siri kinyonyi ettaka yange naligula nga nange njagala likozesa byange nalina ekigendererwa owuliriza omukyala oyo oyo omukyala namuwa najja nenjogera naye ng'omuntu nemutuukirira mu makage neŋŋendawo nemutuukirira nemugamba nyabo ensonga yo simanyi kigendererwa kyo kyoliko naye nze mbadde nsaba okukolera amagezi mbeere nga mpitawo ekkubo kubanga nagula wano ng'ekkubo olimanyi n'agamba olina okusaba ennyo ate olina okukola ennyo olina okusaba ennyo kubanga nze siri mwangu biki biki nemugamba toli mwangu ate lwaki ensonga lwaki oyagala ozikalubye naŋŋamba nina okuyita abantu neŋŋenda mu baneighbors bonna bonna baliwo n'oyo muzeeyi mukwano gwange gwe nkugambye nemugamba muzeeyi nyambaako ono omukyala gw'omumanyi yogera nayo akakkane okiwulira omukyala n'agamba nedda tekisoboka owulira nemugamba tekisoboka kati nze najjawo ntya oyagala ettaka mbuke engwe muli ndi kinyonyi okiraba genda wa chairman n'aba media bonna chairman n'atukakasa nti olunaku lw'enkya agenda kuyita bananyini bibanja ebyo ababisookamu bo batulage nti nno ekkubo liyita wano ekkubo liyita wano okiwulira ekisembayo ne bafanzi bange mwenna mwana abalabye ensonga zino ez'amataka nze siwe nti obwendi saagala kubeera mu bintu byakusika mugwa n'abantu but sometimes you have to show someone that you are serious aleme kulowooza nti nno tuli mu kusaaga oba okitegeera bulolo oba tetuli basiro baki yaman naye nga bafanizi bange mwenna mbatumiddeko mwebale kuwagira music wa uganda.